kakati tulina amaka nga sapatu zambalwa buli omu. Kakati taata w'abaana akomawo ewaka n'anoonya sapatu bambi ne zimubula. Nina gye nabeeranga nga taata amalina okwambala sapatu z'abaana be n'ateekamu obugere bubiri nga bambi sapatu ze tezirabika. So nga bwe yandibadde ava ku mulimu wandibaddewo essapatu nga zize. Waakiri genda ogulayo lugaabire nga zize, bw'akomawo ng'aggyamu engatto ze, ng'aggyamu sitokisi ze, ng'ayambala sapatu ze. Omukyala osobola okwambalamu once in a while kubanga bintu byaffe, naye bibeere ng'omanyi nti nnyambadde ku sapatu zaaki za mukwano gwange. Era tugamba nti n'ettawulo tuli ba mukwano, nsobola okwesimulako ku ttawulo y'omwami wange, naye buli omu abeera n'ettawulo eyiye eriko obufuzi bwe, eriko obufuge bwe. Bwe mba nkyayagala okwesiba ttawulo yange toginzigyako olw'okuba gwe oyagala genda kunaaba, kozesa eyiyo. Wabula bw'oba osanze bwe yange ng'oba yeeri okumpi sinyiiga bw'oba okoze ki ogikozesa.